Amanya eddoboozi bamutemu SMX, representing straight out SMX Media. We tutuukidde essaawa za kaakati ng'ebisinga byonna byonna mubiwulidde, details ezisinga zonna zonna muzimanyi. Brenda, omubiri gwe essaawa zino guli mu kubeera nga guli mu kusabibwa wali eri ewaabwe, neera ng'abakungu bangi bakuŋŋaanye dda okubeera nga bambi bakuba eriiso evvannyuma okubeera nga bagumya General Katumba Wamala, okubeera nga bamugumya olw'okufiirwako muwala we. Driver, yes, nabeera nga mmanya program egenda okubeera nga ekwasaganyizibwa. Omanyi mu kaseera nga kano ate oluusi twekubira nnyo side emu ne tudda ku muwala yekka yekka, kumbe ate ne driver naye alina ab'eŋŋanda, abako n'ab'emikwano, naye bye ne batatuwa full details ku ki ekiri mu kubeera nga kigendera ddala maaso ku side ye driver. Naye nowa Brenda bambi, essaala zigenze bulungi. Bobi Wine yagenze n'akyalirako namwandu awo yabadde olunaku olw'eggulo, ne General Katumba Wamala naye batugambye avudde mu ddwaliro okubeera nga yeegatta ku bano abali mu kubeera nga bali mu kusabira omwoyo gwa muwala we. Mawulire ga nnaku nnyo, details nnyingi nnyo ze mufunye. Yes, omuwala abadde akamaliriza okubeera nga asoma, naye mu byasomye abadde asoma biri in line of busawo, neera nga abadde akolera ku barracks y'ebbombo, military barracks ey'ebbombo. Mu kifaananyi ky'emmotoka wedda mukiraba, y'emmotoka empya gy'abadde yakeeyiwa mu UBF, emmotoka gy'abadde yakeeyiwamu, naye emmotoka eyo yagireseewo waka. Omanye olunaku olukyanga lulwo terinanga egyo osobola kwewala kufa. Ekyo kyo Mukama Katonda bwatyo bwe yakitonda. Olunaku we lukyanga gwalina okufa. Newoolinya kagaali osobola okufa, newodduka emisinde osobola okufa, newoolya buli mmere n'okkuta osobola okufa, n'oweebaka osobola okufa. So emmotoka yagireseewo mu lujja nga weepaakinze, naye woogiraba n'asalawo atambulire mu mmotoka y'emu n'eya daddy. Mukimanyi bulungi wa gye babadde balaga, naye babadde nyazaala we nga yafudde ekiro ekikeesezza ku olwo olunaku lwe babadde bagira. Kati we baba babikidde ekiro mbu nyazaala afudde, bakedde ku makya ko bo kabasalewo okutambulira mu mmotoka yemu basobole okugenda ku lumbe gye lwabadde, naye omu ku bo tebasobodde na kutuuka ku lumbe ate. Naye kati saawa zino bali kubeera nga bakoze olumbe lwe, naye nga process y'okubeera nga bamusabira Brenda bwetyo weri mu kubeera nga etambula egenda mu maaso. Tusaba Mukama Katonda amuwe ekiwummulo eky'emirembe. Ne General naye amasasi agamukutte, ebiwundu akyalina, naye ye ng'alaga mbu ajja kusobola okubeera obulungi. Gwe ngenda kusaba kintu kimu, kusubscribing ano ku SMX Media. Togenda beera ng'omissinga updates. Nyigaku ekyo ekigambo "subscribe", tojja mbeera ng'omissinga updates naddala mu entertainment industry. N'ekirala, stories zaffe zibeera mpewufu ate nga nnyimpi, so tezitwala nnyo data kubanga tuziconverting. Ekyokubiri, stories zibeera nnyimpi, terina ngeri wonna wegenda kutwalira data mungi compared to other stories on other YouTube channel. Amanya eddoboozi sigadde nze mu SMX, representing straight out SMX Media. I sign out.